Embere chali ya wela likirivu kuchalo maganjo, esangwa mdivijoni ya kawempe, wamanyidua nga kulukade, nga jetusanza abana, abasobedua, uruvanyuma la chitawe, okubuzi wawa abataba tetegerekika, nejevuli eno, kakati, chitu tomoa kanomu sobyo. Kulokuna la sabiti ya wede nga mukago mwezi guno, abasajja abali bambadde engoye za bulijjo, obula bano kigambibwa nti baine mmundu. Bazinga kwa makage gamu, ne batwala mama w'abaana bano, nga ye mukyala wa Lubwama, gwe basooka okubuzaawo. Omukyala ono yatwalira ne mutabani we, Ssewankambo Nassa. Kati bano bagamba nti basobedde kane mu kibira. Mudami waffe, muwala waffe, n'omuzzukulu waffe, bonna bonna babuze. Salimu Swabu, ngono, atemera ejobu kulu kuminetanu, elanga ya siga lukuma kuma batu wane, oluvanyuma lw'okutwalibwa aliwa kwa nyabwe, mbela jimianga lutabalo. Nga, tumazo mwanga umema nga tatumulava, nga bo balimiraku, bawuza, tata mwala itumu agala, tuwa gamba fete tumani jari, nga, nga, ukutuka nga kanga wu, nga tutisa, eva ikutata, ne ibauza emuganda wange omukulu, ne echinu njia ikusomeru, nga mbuza, aliwa, nga ituwa gamba, ikusomeru, alimutisulu, kati nga batu gamba, ya zeo kuwa, nitu gamba, tana ikuja kuwa nini kuwanga, alimutisulu, alikusomeru. Tere agama anti, oluvanyuma na wazade wabu kukua atibua, yine baganda be basigala mu kutya nga bebuza kye bazzaako kuba kati n'ekyokulya ab'okukyalo bye bakibawa. Bato bange bola bakati embeera gye tulimu nzibu nnyo nkalubu eri bo embeera ebakalubira osiza nga basukana ebato ya taata ntoma omwezi omulama nga tetubala bakati ne maama bamutute kati bali mu kutya none waka tebaga kwebakawo bagamba batanyo okumbuza mama. Bano basabye kikwatako omuline ebitongole by'ebyokwerinda babayambe bakomyewo bazadde baabwe kuba omwoyo gwa mama ne taata gubaluma. Omulanga gwe nkubira government tusaba etuyambe ebanoonyiizeeku bakomewo kuba naffe tetumanyi oba yebayina tetumanyi muntu kyabayina tetumanyi oba poliisi yebayina kati etuyambeko tukunoonyerezaako bazadde bafaabo bakomye kubanga emirage tuli mu mbi nnyo ya ntiisa. Yambe bazadde baffe bakomewo taata ne maama ne muganda waffe omukulu bonna bakomewo. Nampewo jamewo mama wa Nafuka eyabuziddwawo ng'amaziga gamuyitamu alemereddwa n'okunnyonnyola obulungi engeri muwala we gye yawambiddwamu. Nasaba ebitongole by'okwerinda kubanga ebibalina lwakiri bibatwale mu mbuga z'amateeka. Naye ennaku gye nnina kya mwana wange n'omuzzukulu ne mukoddomi wange kuba mukoddomi wange yabula emabegako omwaka mulamba tetumanyi gyali bwe tubadde tuleeta ekyokulya ne tuleetera abazzukulu. Nze ndi mulwadde owa ddala kakati abazzukulu bano nsaba bannange gavumenti maama Nabbanja mukama waffe Museveni gwe twagala ennyo tusaba otuyambe kuba nze simanyi musango baana bange gwe bazza sigumanyi naye nsaba bwe babeera nga balina omusango abaleete mu kkooti. Abatuuze ab'enjawulo okulinaakulembeze ku muzikiti Lubwama gye yali akuliranga imaamu nabo mu nnyiike nnyingi baliko bye boogedde. Naye ng'era abaamutwala kyagambibwa nti baali ba security kuba at least ku bo waliko n'abaaliko mu uniformu wadde nga mwalimu abaali muleeya naye okuva olwo tetufunanga communication iyo na tugezezaako okunoonyanoonyaako tugenzeko ku polisi ye Maganjo polisi ye Kawempe naye tetulina kintu kye. Thank you.
Kawefubu wafe okwogera kono mwogezi wa polisi mukamba n'emirirwano Patrick Onyango agudde butaka. Ekiwamba abantu wamu n'ettemu kati birabika nga bizeemu okwerisa buto okwetoloola ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo newankubadde buli kituukawo poliisi etandikirawo okunoonyereza. Sadati Lubega yabaddeyo ku Radio TV Amasukkulumu.